Mutendezo wagulumizibwe okitaffe Tonda ne mama Namugereka abanga obuwangwa mu buwangire bwabwo. Ndi kitangaala mbasindika ekitangaala, ndi kwagala mbasindikira okwagala, ndi bumu mbasindikira obumu, ndi ddembe mbasindikira eddembe, mbogombogo kyewaggula ezaala enkambwe gwaka sigwakuzikira. Mbalamusizaako bakika namwena abampuliriza mu biti byemmwe ebyenjawulo. Twebaza kitaffe Tonda ne mama Namugereka wepo ne bajjajjaffe ebiti byabwe ebyenjawulo nate ku lwakadde kano ke tulimu ak'okukyusibwa kw'ensi yammwe ey'omunda wepo n'eyawabweru. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu ggwe, nga Katonda eyeetengeredde. Oli wa ddembe okubuuza omutima gwo wekutakkaanya n'ebigambo by'ogenda okubeera ng'owuliriza. Kusaba ebisule muguluka weeyongereyo n'obulamu bw'oba obikozese okubeera ng'ozuukusa amazima agakutuddemu. Nga tetunnaba nga tutandika ebbaluwa ey'akadde kano okuva mu basamize ab'awamu abali okuyimusibwa, nsaba tukole ekikoowe ekya Galaxy mwetudde ng'oyingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo ate ng'ofulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Yingiza ekitangaala ekyeru mu nnyindo, fulumya zaabu mu kamwa. Kwata ku mutima gwo, owulirize enkuba y'omutima gwo. Omutima gwo ye yeekaalu y'omwoyo omutukuvu era essaawa eryetukuvu omwagalwa mw'otudde. Omwagalwa tewajja wano kubeera ng'okoleera ggulu, nedda, ekikula kye ekya ddala kitudde mu ggulu. Ekyakuleeta wano kwe kusobola okubeera ng'ojjukira amazima gano era amazima gano gakufuulawo eddembe. Otegeere nti yeggwe omwana owa Katonda omulamu eyawangibwa mu butukuvu, era nga yeggwe kkubo, yeggwe mazima, era nga yeggwe bulamu. Zuula obwa Katonda bwo obeere wamu n'obutukuvu obukutuddemu. Weewaawo ebbaluwa egenda bw'eti. Tubalamusizaako mwena abasomera abawuliriza ebbaluwa yaffe. Abagalwa, emyoyo egiri okubeera nga giyimusibwa gitandise okubeera nga gikyuka mu buliwo. Abagalwa, kuno kwe kweyubula okuva mu mayengo aga wansi nga mudda mu mayengo aga waggulu nga mugayambala bunyama eri emibiri gyammwe. Abagalwa, bangi bagenze nga bafuna enkyukakyuka ez'omuggundu mu myezi 3 egiyise, era nga bangi batandise okubeera nga bava mu mayengo amakadde nga badda mu ntegeera empya mu kikula kyonna era mu ndabirwamu enzijuvu, nga muno mwe muli omubiri gwabwe ogw'obwa ssekirwa kya ttaka, ogw'obwa mukasa gwe muyita emotional body, ogw'obwa musoke gwe muyita emotion mental body, n'ogw'obwa kiwanuka gwe muyita spiritual body. Abagalwa, kino kye bayita okukyusibwa. Emyoyo egiyimusibwa giri kukyusibwa nga giddizibwa mu kitangaala ekisukkulumu egy'entegeera ey'obulamu egenda mu maaso eri abasinga obungi. Abayimusibwa kati tebakyatambulira mu ntegeera ezitowa era ey'amayengo aga wansi, nedda, nga bwe kibadde emabega. Amayengo amakadde ag'obulongo obukontana n'okwawukana n'okulamula, obulumi, obulimba, wepo n'ebirooto, abaagalwa tebikyali mayengo aga waggulu ag'entegeera eyo eyeeyubuddwamu. Emyoyo kati gimanyi omutendera ogwa waggulu kwe kubeera nga ozuula obusobozi bwe obw'omwoyo, era kyetaagisa okusobola okubeera nga buli kinnoomu ku mmwe mukimanya, musobole okubeera nga muwangawo okuzuukusibwa okw'omuggundu okwawamu. Abayimusibwa kati batandise okubeera nga bagattaganya ebyo byonna ebyeyubudde, nga beggyamu ebikadde, nga bafuuka entabirwamu eyo ey'ekitangaala, nga beggyamu empandiisa enkadde, enzikiriza enkadde, amazima ag'obulimba, ebirooto eby'obulimba, n'okwawukana okuva mu butukuvu, n'okwawukana okuva eri abaana b'abantu okuzze kubasigibwamu. Amazima yemmwe, era nga temusobola kweyawula wamu n'obutukuvu bwammwe, era tekiribeerangawo. Temusobola kwawukana ne baŋŋanda zammwe abatudde mu mmunyeenye. Abaagalwa, muwambaatire enkyukakyuka, muwambaatire okweyubula kuno okw'omunda. Mumanye nti yemmwe abateekawo enkyukakyuka eri amazima nga mujjukira ki kye muli ku mutendera ogw'omwoyo, ku mutendera gw'obutukuvu bwammwe. Musobole okubeera nga muyinjiwala mu mwoyo gwammwe ku mutendera ogw'obutonzi n'okubeerawo kwammwe. Okweyubula kuno okw'olugoye olukadde, okweyubula kuno okw'empandiisa enkadde, okweyubula okw'akakookolo akakadde ak'ebyayita byammwe kati tekakyaliwo, okuggyako ebijjukizo ebijja mu mmeeme yammwe. Buli kintu kyonna ekikadde kigenda kunaabuuka. Ke kaseera musobole okubeera nga mweggyamu ebyo byonna eby'ekitambo kyammwe ebizze biwagamira eri emmeeme yammwe, kibasoboseze okusobola okubeera nga mutondawo entegeera empya, nga mweggyamu endaba enkadde n'empandiiso zonna enkadde. Mwe abaava mu mmunyenye mutandise okubeera nga muyinjiwala eri obutukuvu bwammwe, nga muteekako obwakiwanuka bwammwe mu ndabirwamu eyo ebayamba okusobola okubeera nga mutegeera nti amazima buli kiseera gabadde wamu nammwe era nga bwegali mu butakoma. Mmwe yemmwe muzuukuse era yemmwe mutandise okubeera nga mujjukira. Okuyimusibwa oba kye muyita ascension buli kiseera akubeerawo kasita osalawo okuvaamu entegeera eya wansi n'otegeera nti tekyakuweereza ku lw'obulungi obwawamu. Abaagalwa, nga we muli okubeera nga mulinnya mu myezi egisembayo ey'omwaka 2025, okuyimusibwa kuli kuyinjiwazibwa, era kino kitandise okubeera nga kiteekawo enkyukakyuka mu biro mu nkolagana ne mu mbeera zammwe. Kino kye kigenda okubeera nga kiteekawo enkyukakyuka ez'omuggundu nga mukola emirimu egyo egy'okweggyamu ebisiikirize ebizze bitambula wamu nammwe mu lugendo lwammwe. Ku mutendera ogw'omwoyo n'ogw'amayengo, bino bye biro eby'okusobola okubeera nga mweyubula, era kibayamba okusobola okubeera nga muteekako oluyiira olunaateekawo enkyukakyuka ez'omuggundu ezitajja kubeera nga ezinaateeka ettaffaali eri amayengo gammwe ag'omunda, era nga tosobola, tewaliwo muntu yenna asobola kubeera nga azeesulubabba. Eri abo bonna abakolagana wamu n'amayengo gano mu ntegeera, muli kuyimusibwa, era nga y'ensonga lwaki abamu mufuna embeera etawoomesa nnakabululu mu mubiri gwammwe ogw'obwa ssekiriba kya ttaka, ku lw'empulizo ezizze zitambula wamu nammwe, ku lw'enfungo ezizze zitambula wamu nammwe mu byayita byammwe n'enzikiriza ezo zonna ezeeyongedde okubeera nga zisuukundibwa, zisobole okubeera nga zirabisibwa ziwonyezebwe. Bangi ku bayimusibwa batandise okubeera nga bafuna empulira ey'enjawulo. Kino kiba kituyambye ffenna okusobola okubeera nga tufuna obwerufu n'okuyakaayakana mu bisiikirize by'ebirungo byaffe ebitutuddemu, tusobole okubeera nga tufuna okuwonyezebwa okwebuziba, okufuna endabirwamu eyannamaddala ey'ekikula kyaffe eky'omunda n'okwezuula. Abagalwa, waliwo enkyukakyuka ey'omuggundu egenda mu maaso eri ssengendo yaffe, era y'ensonga lwaki muwuliriza empulira eno mu mpewo. Kitegeera nga tumanyi era nga tulina okutegeera n'okumanya nti si buli kinnoomu nti ajja kiwuliriza, naye guno si gwe mulimu gwammwe. Kitegeera omulimu gwammwe kwe kusobola okubeera nga mubeera abayambi n'okubeera abawanirira obubaka eri abo bonna abagenda okubeera nga babagoberera. Abaagalwa, obulamu bwammwe kirabo kitukuvu eri abo bonna abayimusibwa abateekeddwateekeddwa okusobola okubeera nga mwaŋŋanga enkyukakyuka abalala ze batalaba, mukikola okubeera nga muweereza abalala ku lw'obulungi obusukkulumu. Enkyukakyuka zino ziwangibwa obutukuvu, era nga bye byamagero bye mutasobola kubeera nga muteebereza mu makubo ag'enjawulo. Abagalwa, musigale nga muli baggufu eri omulimu gwammwe omulimu gwammwe omutukuvu eri olulubaale. Mwesige nti buli kintu kyonna kigenda kubeera nga kibeera bumu wamu n'oluyimba olutukuvu olubatuddemu n'ebiro ebitukuvu mu kwagala n'obumalirivu. Yeffe abayimusibwa abawamu. Atenderezebwa agulumizibwe oyo Kitaffe Tonda ne Maama Namugereka abanga obuwangwa obuwangire bwabo. Katonda atudde munda mu nze alamusa Katonda atudde munda mu gwe akume.